Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Katulabe munnaffe ono. Yangi sebo. Gyebaleko. Kale munaye, naye gyebale. Nze mukunja wa Beat FM mu Ndobeso, wano mu program Sisimuka. Aya, webale kunkubirako, mwami Mukunja. Esebo. Mwami Mukunja, nina ekizibu. Kizibu ki? Nina ekizibu, munnange. Ngenda nengenda, nagenda nenkola safaari eyo nina mukyala wange, muleka buli kimu nkikoze, nkimuwa buli kantu. Nagenza okudda nga bagirinyeemu, munnange, bagirinyeemu engatto yange. Ngenda ogipima bwe nti nga ah, wenaleka mpimye siwo. Mukunja, munange, siwewo, siwewo, siwewo. Ngenda okukwatamu ekkubo, baaliyiseemu, kkubo baaliyiseemu lyagezze pambuzibu, Mukunja. Anti kakati sinategeera. Engatto bagirinnyemu, ekkubo panvu, sibitegeera kiki. Omukazi bamwebatteeko owange. Bambi. Mamaliita naleka mupimidde ddala bulungi. Mamaliita, sikulima kyeyankoze, si kyekyo, si kyekyo, si kyekyo, si kyekyo. Ngenda okuzaamulula nga a siweewo. Nedda maaka, nedda munange, nedda. Bakazi balimba, a balina ettima. Teyali kikoze, teyali kinkoze ekyo, munange. Oh, oh, Mamaliita, wannanze eki? Kakati kyembuuza, Basogodde omubisi gwange. Oh, buuza. Kyembuuza, tokaaba. Ate nkole ki? Kyembuuza, gwe wapimye otya? Wapimye otya? Nange okulira nga ngenda okizaamu nga waliwo mpanvu, tekyatuuka wenagireka etuuka, bayonoonyeewo. Kakati obadde oyaga naye, bannange, omukazi gwe olina lula olina Ddala ntegeera asatuukira ewange ayanninyidde mu kibya. Yagyasizza bannange. Bamaliita, olimba. Bannange. Yamba. Ye okuyamba sigaana, naye nange nebuuza, kakati olwo tugenda kulobesa Mamaliita? Kati mugambe nti ki? Iya, gwomanyi bwobiyiya, munange, nyamba ngaoyamba abalala, nyamba okiyiiye. Sigenda kwogera, mbeereko nsirike. Mukwano, munange, toseka. Oh, oh. Anti kati muyige kulekawo bakazi, nawe n'ogenda bugenzi bwotyo. Ate kati sinoonya sente, nazazaagala, bannange. Nyamba mukwano, o tonvaamu. Yanjooze nnyo, yanjooze nnyo. O afaanana atya oyo, munnange yo? Oh, Kale, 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 kati katugikubeko esimu ye tulabe. Kale mbeereko. Eh, beerako, tuvaako. Nyabo. Nyabo gwani? Gwe sokoleke nakulabako. Ani gw'ogamba okulaba? Gwani? Ah. Tomanyira, tomanyira nze nako wagafere ndeka. Toddamu nakukuba ku namba yange. Ezziga ly'omusajja liva wala. Naye olaba livuddeyo. Bw'obeera nga mukazi fukamira fukamira ogambye nti mwami nsonyiwa. Ono omusajja yeetaaga sooka twalako mu ddwaliro bamukebere. Bw'ogamba nti yakutte ruula. Yapimye atya? Munnange. N'ateeka mu zaabu, n'ateeka ku kirombe waggulu. Munnange buli omu n'obukodyo bwe. Saagala oyingirire bukodyo butali bubwo. Kubanga omuntu ono alabika ali ku lugambo. Omanyi oba otya oba dokita? Maama Liita. Maama Liita, twagala okubuuza kuba Maama Liita. Ezziga ly'omusajja nno bannange. Liva wala. Waliwo n'abantu bo nga bakaabi naturally. Kati ky'ogamba ono omusajja just ye mukaabi. Ng'oyinza n'okuba kale omulinnya akagere nga totegedde n'akaaba naye ng'ate musajja. Lino eryo nno livudde kumpi siri ewala lino. Siri ewala. Nze ndiraba lyewala. Tulirayo lya kumpi. Webale kuweereza. Kale ssebo. Amannya tofa Munnagomba ne Media Callers Association. Ye ssebo. Kakati muko omusajja wakaabira bw'atyo. Obutuufu kirina waba atuuse wakati wangu era yeetaaga abantu abamubudaabuda okuzza obulamu bwe. Ekira ekinnya kyonna bw'okitima ettaka liri erivuddemu liba terikyajaawo. Bamuyisa ku Mbalala Road n'awuukuuka. Mukunja nakati omoto mubale tuweereza nze kansaana nnyo nga mina mu kitimba e Butamba. Omusajja nange ansobedde siga nakati asaana kukebera mutwe. Opima otya? Baakaaba amaziga gennyini gennyini banne bamutwale mu site bamukebere ku bwongo ayinza okuba nga obwongo bwatabuse. Tumiddeko bannakitimba endobeso ngibaweereza mwenna mama wange nakya faida munyina ku Mozote. Ni mama wange mulungi ssejje nga nasi. Ezziga ly'omusajja liva wala. Naye ate ono alina ekikyamu. Ekinene. Maaka. Wangi. Mwebale tuweereza. Kale. Nze Yasini ndi Nakiragala. Naye omusajja oyo alimba n'adda ku ssimu n'awologoma ng'omwana omuto. Okuyise kuwologoma? Abakyala bangi afune omulala, maama Lisa. Ebivaawo tebyenkanankana, mubyogerera awo nga tekinnakutuukako. Amooti Nakacwa ne Mukunja mbalamusizza. Naye ekyo ekisajja nakyo kituggyeko obutumbaavu ekikaabirira abakazi be balina obusubbaawo obutiri, balekawo abakazi mwezi mulamba, tebatuswaza. Ono asigadde maama Midu ekibibi. Nkinta buli ky'omuziki ekisinga ku beat. Ensonga za kando zijja zitya ku musajja akaaba? Anti bano be bakatale and kando.